Kabadde kayisanya ku kitebe ky'ekibiina kya NRM ekya Ddondo mu Kampala nga bakulira akakiiko k'ebyokulonda batandika okusunsula abanaavuganya okujjuza ekifo ky'omubaka wa Paalamenti owa Kamuli Munisipaali. Bakirabulira ajja okusunsulwa nga lyana abawagizi be era nga olwokaano lulimu abantu 10 okuli ne Rema Watongola eyali yaggibwayo kkooti ejulirwamu olulimba pula z'obuyigirize ennaku z'omwezi 14 omwezi oguwedde. Ategeregeze nti ono yatudde ebigezo bya siniya ey'omukaaga omwaka oguwedde n'abiyita wabula ng'akulira akakiiko k'ebyokulonda mu NRM Dr. Tango Odoyo gye buvuddeko yategeeza nti si bakukkiriza Weetongola okuvuganya kubanga n'empapula za siniya ey'okuna yajingirira njingirire. Kyokka mu kubasunsuddwa bakubye ebituli mu kakiiko ka Dr. Tango Odoyo olw'okuzza Watongola mu lwokaano. Buli omu abadde yeeyama nga bw'agenda okuweereza bannakamuli n'omutima gumu singa anaaba ayiseemu. Okusookerera nenda okwebaza abantu b'e Kamuli District mwena mwena naenda n'okwebaza abawagizi bange abasobwoire okundeeta kweno okukola ki okwewandiisa. Nze Masitula ndidye kubona nga tutumbula Kamuli Municipality, ndidye nga uniting factor eri ky'okumalawo ebyo byonna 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 ebibaire nga birijjamu ki mu Kamuli Municipality. Ekibuga eky'Ekamuli kibuga kiyaka, kyetaaga okukigema obulungi, kyetaaga abantu abalina obumanirivu mu by'obukulembeze, kyetaaga abantu abalina obwevu obumala, kyetaaga abantu abalina empisa edisaanira, I mean integrity. Atwetaaga abantu abalina obuvumu ng'osobola okwemerera olw'abantu. Nitubadde ne League of Team NRM Secretariat Plot 10, League of Team nesalawo nga emaze okulaba empapula zange nti zo ntuufu, nga mulimu verification 2 letters, one for all level and A level from UNEP. Mubaddemu ebbaluwa 2 ezivudde ku masomero gange gye natuulira ebibuuzo. Muvuddemu ne originals, the certificates and also slips, result slips ezivudde ku masomero ne mu UNEP ezikakasa nti empapula zange nungi. Kooti eya Uganda tesazangamuko olevo yange oba elevo zona namu, teri eyampaabirako ku olevo, teri yali yampaabiddeko ku elevo. Dr. Tango Odoyo atangaza ku byabasunsuddwa. Bona bayisemu ku stage 1 lwakuba bona balinayo papula, banina O level, banina ne A level. Ffe nga NRM Electoral Commission tetuna luda, ffe tuli neutral. Kati bo bagende mu kyalo bakole campaign nga teri kutiisatiisa, nga 20th March tujja kuba the primaries. Robina Nantale yakusakidde gule eno ku Lwabukedde TV.